live ku Projan Media TV yonna gy'osinziira okubeera ku Projan. Tukwebaza ffe twewaayo kubanga tukuwa updates na buli kimu ekigenda maaso mu nsi yattu Uganda, naddala nga tugezaako okulwanyisa embeera eno eya coronavirus. Yes, olunaku olwaleero Minisita Anite naku bbiri ku Lwokubiri oluyise yavaayo n'asinkana abantu abakola omwenge gwa spirits, oba abantu abakola emyenge gino nga Uganda Waragi, emyenge wegi egya spirits, mulimu ba Buddu Distillers, abakola bu Coffee Spirit, abakola emyenge egy'enjawulo. Mukyalo ono yaba meetinga ne babaako deal gye basayininga. Mu deal eno nga yakubakyusa okukyusa gundi product gye babadde bakola, nagezaako okubagamba nti bagezeeko okubanga mu kifo ky'okukola Waragi bakole sanitizers, kubanga ffenna tukimanyi nti mostly sanitizers ajjuddemu spirits oba omwenge, which is not ekitafavoring nnyo kawuka kali akaki ka coronavirus. So ne bagamba nti bakyuse stock gye babadde bakola. Sente zibadde nnyingi nnyo mu stock yaabwe, naye nga bakkiriza okukolera wamu n'ensi okubanga balwanyisa ekirwadde kya coronavirus. Decision tebadde nnyangu, naye bambi bamaze ne bakkiriza abantu abalina amakolero g'omwenge, naddala omwenge gwa spirits nga Uganda Waragi, ebintu ng'ebyo. Naye mu mbeera ng'eyo kyebasabye omukyalo ono Minisita Anite nti abakwasizeeko mu bintu by'ofuna omusolo ogwo bagukendeeze, then basobole okubanga baproducinga products zino nga tebalina buzibu na musolo. So omukyalo ono n'akibasuubiza, era nga ekintu ekirala kyababasuubiza okubawa stamp za UNBS okuba nti product zaabwe zigenda beera verified, era nga bakibasuubiza mu nnaku 4 ku 7 okubanga bagenda tandika osupplyinga ensi Uganda ne spirits zino eza sanitizers. Osegeera decision tebadde nyangu, neffe twebaza Minisita Anite ne bano abasajja abavuddeyo ne bakkiriza okubanga bambi bayamba okukola sanitizers ezo. Uganda bambi egezaako kuba nti egezaako okulwanyisa ekirwadde kino, yadde ekirwadde ky'amaanyi, naye abakulembeze baffe tubebaza ku sensitization gye bakoze okubanga buli muntu bamugambye ekyokukola, batubuulira ekyokukola buli ssaawa. Esegeera waliwo that engagement mu bantu. So twebaza gavumenti olw'ekyo ekintu okubanga tugezezzaako, era n'omusajja omulwadde olwaleero amawulire galaga nti tali bubi nnyo, ye tali bubi lwakuba nti era amaaso gamuluma n'ekifuba, naye nga ye embeera gy'alimu simbi nnyo kuba nti etiisa. Waliwo n'abantu abayingidde Uganda nga bayise Kabale, babadde abantu 100, naye bonna babafunzizza, bonna babatadde mu hoteri emu, babadde bava Rwanda. So babafunzizza, balina gye babatadde okubanga bonna babeekebejja. Gendo kyetegereza nti at least omulimu gavumenti gwekola gw'amaanyi nnyo, era gw'amaanyi nnyo ddala. Kale ffe gye tuli tujagezaako bawa updates, naye nga musigale ewaka nga naffe we tuli ewaka. Temutambula, mwewale ebifo ebirimu abantu abangi. Likinga, commentinga, subscribinga ku Projan Media TV.